Eno omukisa gw'okubategeeza gavumenti ya Uganda yafunye ssente eziwera obuwumbi 28 obujja okuyamba bannabitone okwekulaakulanya. Ssente zino bajja kuzifuna nga bayita mu SACCOs nga bw'omumanyi eza PDM, eza Youth Livelihood, eza Women Entrepreneurship nga bwe zakolanga. Tugenda kukola SACCOs ku buli region ne buli district okuba nti esobola okufuna akasente akagenda okuyamba bannabitone. Bannabitone njagala bategeeza bannabitone ki abajja okuba nga bafuna ssente ezo abasobola okwekulaakulanya. Mu abo bannabitone mulimu abayimbi, mulimu bannakatemba, abazanyi ba sinema, abakubi b'ebifaananyi oba abasizi b'ebifaananyi, ab'emisono egy'okwambala n'ebirala, n'ebizimbe n'ebirala, abalusi abakozesa emikono, abalusi b'ebibbo, mikeeka n'ebirala, ababumbi, abafumbi b'emmere, naddala emmere eyawano e Uganda, mpozi bw'abanga alina ekipya ky'ayagala okuteekako nga naye Munnayuganda mu musono gw'okufumba, olwo naye abalibwa mu bannabitone, abawandiisi n'ab'ebitabo, ba bloggers bano aba YouTube, ba TikTok, ab'eddagala ery'ekinnansi, aboogerizi b'emikolo, abo bonna bagwa mu kiti eky'abannabitone ababadde tebafunangako ku ssente ate nga tebali wansi w'emyoga nga ne ssente z'abakyala n'eza youth oluusi tezibakwatako. Ku luno tubafuniddeyo ssente. Uganda egenda kuweerezanga ssente zino okuyitira mu SACCOs oba mu association ezaabwe ze beetandikiddewo. Ku luno tulina associations 13 mu Kampala muno n'emiriraano n'awalala abeewandiisa nga bakkirizibwa Ministry ya Trade batukakasa nti abantu bano beewandiisaawo already be bamu ku abo abagenda okusooka okufuna ssente. Naye ne local government mu weeks nga 2 ezeeyongerako waliwo be twakyalirako be tukyali mu kuverifyinga, tukyali mu kwekenenya ebiwandiiko byabwe. Bwe tunaaba tumaze okubisunsula nabo bajja kuba nga bafuna ssente. Already billion 5 zafulumye nga zigenda mu Uganda National Music Federation. Abo bazifunye ate balina SACCOs zaabwe 28 ezisinzira mu regions zonna eza Uganda. Kati n'olwekyo bw'obanga oli member wa Uganda National Music Federation, oli wansi wa membership eyo, osobola okugenda mu region yo obukulembeze obumanyikiddwa wansi w'ekitongole ekikulembeddwa Eddie Kenzo abafunye billion 5. Billion 5 endala zigenda kuyamba copyright management system. Waliwo ebyuma bya kalimagezi bye tugenda okuteekawo, tubikuziza katugenda bimaliriza. Ebyuma ebyo tujja bitongoza ennaku z'omwezi 9 wano e Kololo, nga ekyuma ekyo kijja kuba kisobola okulondoola ani ayimbye akayimbya kayise ku radio ki, kamaze eddakiika meka, bakayimbye emirundi emeka, kasobole okusonjera ssente z'omuntu oyo eyakayimba z'ateekwa okufuna, kubanga buli omu alina percentage gy'afunako asobole kuba nti afuna ssente. Billion 18 zijja kuweebwa SACCOs ez'abannabitone benjogeddeko, aba firimu, abana ba video, abana bannakatemba, aba sinema, abasizi b'ebifaananyi ne domains endala nga bwe nzogeddeko, nabo bajja kuba nga bafuna mu SACCOs zaabwe ku billion zino 18. N'olwekyo bannayuganda njagala bategeeza nti akasente kazze abannabitone. Be babadde bakyasinzeeyo okwemulugunya oluusi n'okwogera ebisongovu nga tebamanyi ssente zagendawa, olwaleero nvuddeyo bategeeza we ziri n'emitendera gye mugenda okuyitamu okufuna ssente zino.
sente zino zijja kubayamba mu ngeri nyingi nti bw'ozifuna amagoba g'oteekamu gali wansi gali ku 5% butundu 5 ku 100 n'olwekyo amagoba matono ddala gasobola okuyamba okulaba nti ogenda mu banka okufuna sente nyingi ate ng'ogenda okukola omulimu gw'otandika obutandise. Gagenda okutuyamba, zino sente zijja kutuyamba okulaba nti associations zino oba bannabitone abaali tebeewandiisangako nga tebamanyiddwa kati bajja kuba nga bamanyiddwa. Gavumenti ejja kuba ebamanyi ne banka zijja kuba zibamanyi n'olwoba nga totaddeyo musingo gwa kintu kirala kyonna ng'olina ennyimba zo ezimanyiddwa n'oziteeka wali ng'olina emizannyo gyo gy'ozannya ogiteeka wali mu banka ne bakuwa omusimbi gwo n'ogenda n'otandika okwekolera emirimu gyo. Zijja kubayamba okukula mu bizinesi kubanga abamu abamanyi kuyimba kwokka ng'ebirala talina kyamanyi n'okubankinga tabankingagako nga talina mulimu omulala gwamanyi ng'ogyeko okuyimba. So exploitation n'abantu okubakozesa ne babaweereza akasente akatono ng'ate ddala weezimbye mu kitone kyo ekyo kijja kuggwawo. Tujja kuba tubayamba mu kubasomesa n'okubakulaakulanya mu structure za gavumenti ezimanyiddwa nti basobole okutambula okuva wano beeyongereyo bamaketinga Uganda n'ebweru wa Uganda bwe kiba nga ekitone kye kisobola mutuusaayo. Intellectual property rights zijja kuba zigobererwa kubanga omulimu guno abantu abasinga baali tebamanyi nti gwa buvunaanyizibwa nnyo ng'alowooza nti akeera n'ayiiye kyayiiyiza n'akiteeka wali ensi yonna n'ekiconsuming. Olwekyo twagala bategeeza mu kuyita mu sente zino mu kuyita mu system gye tudevelopinze eya corporate mujja kubeera bavunaanyizibwa bannabitone nti bw'oba ng'oyimba ojja kuba ng'oyimba oba operforminga okola emirimu gavumenti oba abantu ba bulijjo gye bakkiririzaamu okweyambulanga okwogera ebintu ebitasaana ebyonna bigenda kuggwawo kubanga system ejja kuba ekulondoora ng'emanyi ky'ofulumya ng'ate naawe oteekwa okuvunaanyizibwa kuba ebyo by'ofulumiza. Omusimbi guno gavumenti gwetaddemu gugenda kutuyamba okwongezayo enamba y'emirimu. Abangi bagamba nti balina mulimu ate nga muyimbi amanyiddwa n'olwekyo omunimbi yenna ajja kuba kati ng'alinga mwambazi w'etaayi ng'amanyi nti n'omulimu gwenina gwa buvunaanyizibwa ate n'alema okwemalamu amaanyi oba okwefuula atalina kyakola ng'ate alina omulimu gw'obuvunaanyizibwa bw'akola. Gavumenti ng'egumanyi n'okuregistera nga tujja baregisteringa ng'abantu abalina emirimu gye bakola. Abantu abagenda kufuna sente zino oba sente zino engeri gye zigenda okutambulamu design yazo ejja kuba nti zino sente sizaakubaweereza nti kasiimo oba kasente kakucakala oba kagulako airtime nedda. Kasente kano bw'oba ng'okeewoze ogenda kakomyawo wadde okakomyawo n'amagoba matini naye ojja kuvunaanyizibwa sente zino okuzikomyawo nga revolving funds endala zetubadde tukozesa ng'eza PDM n'endala ez'abakyala n'eza youth bonna babadde bazizaayo. Namwe bannakatemba oba bannabitone mujja kuba musobola kufuna sente zino ng'ozeewoze ng'olina obuvunaanyizibwa ez'okuzizaayo. Tujja kubaweereza obudde obumala okusinziira ku mirimu gye mukola. Obudde bwe muddizaamu sente gavumenti bujja kuba ddala nga bubayamba okuba nti omulimu guno bw'oba ng'oli munnabitone tumanyi bw'oba ng'odevelopinga firimu oyinza okutwala ebbanga lyenkana ki n'olwekyo bwe tuba nga tukuwadde omwaganya engeri gy'ogenda okuzizaamu sente obudde obwo bujja kuba butunkagana n'omulimu gw'okola kubanga tugusomye tugwetegereza. Abo bokka abali mu bitone bino bye bagenda okufuna sente zino bilioni 28 n'olwekyo saagala ate mubazi okujja n'eranda ye nti nange ngenda kufuna ku sente zino bwegenda wansi w'emyoga okujjako bannabitone abaluka ebibbo bamyogerezi b'emikolo aba firimuzi sinema n'abalala abenjogeddeko be bagenda okufuna sente zino. N'olwekyo njagala bategeeza nti wadde oli wa value China oyinza okuŋŋamba nze nkola stage n'olwekyo nteekwa okufuna sente zino. Bw'olina omutendera ogugwo ogumanyiddwa ojja kugenda wansi w'omutendera gwo kubanga ne value chain eza creatives ne bannabitone nazo zimanyiddwa ate nazo tujja zi breakinga down basobole okubanga bamanyi wawe balaga ate baani abagenda okufuna sente. Sente zino
So far tumaze okufulumyako billion 9.5 mu associations naye waliwo associations enjagala okusoma wano ezijja kufuna kubanga zo twazisunsudde ne tumanya nti bano batuukiriza emitendera n'abatanaba okutuukiriza tujja bayamba okutuukiriza emitendera mpora mpora kubanga tubatandiseeko. Associations zino ziri publishers and media practitioners, Comedian Circle, Uganda Audiovisual Film Circle, Viga Circle, Uganda Filmmakers Circle Limited, Performing Art Kampala Film Sector Circle, Performing Art Kampala 1 Emyoga Circle, Uganda Music Promoters Circle, Performing Art Kampala Body Building Circle. Abo beba body builders bode mubuza abo nabo bajja kufuna. Bungoko Fukirisa Saving and Credit Cooperative Society, Nakau Circle, Western Uganda Filmmakers Association or Circle, and the Walk Creative Foundation Limited for Northern Uganda and West Nile. Already akasente bakafunye ne chairperson wabo wali wano omulaba yamba Bugarumindo bw'amaanyi obwaka amwenya mu katono awakasente kali mu nsawo already. Chairperson wetumaliriza tugenda kukola wano ndowooza nga beri sente ezo. N'olwekyo bye twogera si byambu biriwo abantu akasente akamu bakafunye abalala bagenda kufuna twagala kubayozayoza tutambudde olugendo luwanvu naye weewaawo tutandise okutuuka gye tulaga. Honorable Minister, I'm happy to be here. All protocol observed. Banamawulire sanyuse nnyo nti muli wano. Amanya tebampita nze Rwagadi Jjajja, the chairman of National Culture Forum, the apex body of the creative sector. Ffe tutwala domains omwenda. Wabaddewo enkaayana nnyingi n'ebigambo bingi ebibadde byogerwa nenjagala okwebaza ministry as the chairman of NCF nti bajje ekigambo kino ne bakigamba abadde boogera ebigambo ebingi titetufunye batubba bakola batya. Mu process waliwo obutali kukanya olw'ensonga nti abantu abamu balina circles nga teziri fully registered nga zirinamu ebizibuzibu ne baagala sente baziteeka awalala. Naye omulundi guno njagala okwebaza ministry minisita akyogedde bulungi ti ssente zigendagenda mu bannabitone abo abalina ebikyamu mu sako zaabwe. Tugenda kukola kye bayita capacity building. Abantu abasinga balina sako naye nga temulina members savinga, twagala ebintu bitereeze. Waliwo omukulu yabuuziza ku kyaba bouncer. Bouncer bali part of the creative sector because bali mu value chain eyamba music. Tewali music show ebeera nga tewali ba bouncer, tewali bayimbi batambula nga tebalina bakanyama baabwe. So that is part of the creative sector kuba bakozesa emibiri gyabwe okufuuka business. So nabo bali part of this. Era minister akyogeddeko bulungi ti nabo bagenda kufuna akasente mu sako yaabwe akabayamba okwekulaakulanya. Waliwo ekibuuzo ekirala kyewabuuza ku vulgar music. Ekibadde kireeta vulgar music mbeera abantu badde bayimba ebintu ebiyinza okusikiriza omuntu okulaba nga bye biyinza okubaviiramu kye bajja okufuna bafuneyo ke bayinza okulya. Naye omulundi guno omuyimbi bwabeera omugagga ng'alina kasente ayimba music azimba nga tafudde ku kyagenda kwonoona mu bantu. So music oyo n'abamuyimba bakimanyi nti bayimba vulgar naye lwakuba embeera ebadde batuusizaawo. Ffe twagaana okuyimba ebiri vulgar ntugamba katugira tugenda kudigida mpola mpola paka akasente lwe kalijja. Njagala okwebaza gavumenti ya Uganda, President Museveni njagala omwebaza n'ako ensuso okuba nti ebbanga babuuziza nti lwaki ebbanga litutte ddene okutuwa ssente. Basooka kumala kwetegereza ba creative bali bameka. Ba creative bangi ate be ba youth. Ate yadde nga naffe abakadde mwetuli naye ba creative bangi mu Uganda era nga beetaaga okutunulako okulaba ekiyinza obayamba okufuna access to cheap capital okutandika business zaabwe. So nze njagala okwebaza President Museveni olw'okuba nti yagamba no, let us commit that. Njagala okwebaza General Sale, ye yagezaako nnyo. Bwe mwawulira ng'agamba waliwo omukulu abuuzizza nti lwaki General Sale yagamba nti abakooye, yakoowa ekintu kyali kimu kyokka. Bwe yamalanga okuwa promoter omu nga promoter omulala akola ki ng'ajja. Bwe yagamba nga kati mpadde federation ssente ate ng'omulala wa agamba ffe tebatuwadde
kati ye n'agamba bannaye nkooye mulinga ebyenda nkwata eno muyiika eno nkooye njagala mubeere ne structure ebayamba. N'agamba Mr. Ragadi genda ne NCF abantu bobatererezeeyo bwe mumala mugende mu ministry sente bwe zijja saagala muntu ajjeko ggulu kunsumbuwa. So it was not because he was so tired about them, but yali agamba bannaye bwe mumala okuyamba ono omulala akola ki ngajja. So ababadde bakayana bonna njagala tukayanire mu kamera nga netwogera ebituufu nti olwala minisita ayogedde ekituufu nti ababadde batannafuna bagenda kola ki bagenda kufuna. N'abamawulire mbadde mbasaba bemba mugenda okufulumya message sooka otuukirire NCF osooka otuukirire ministry omanye amazima ofulumye bwino oyo kubanga abantu abamu oluusi bafuna ssente ne bwe ziba nga baziridde bazimazeewo ne bayogera nti tebakoze eki tebafunye. So nze mbadde nsaba nakubeebaza bannamawulire kuba nti muzze wano olwaleero kyetugenda okwegendereza nnyo bwe bwerufu okuba nti buli ssente lwe zijja abantu bakanula nnyo amaaso. Twagala tubeere tugezeeko okuba nti tuli beerufu buli muntu nga munnabitone abeere nga yabenefiti nga mu ssente zino kubanga emirundi ekisinga ssente zibadde zijja nga bafunamu si bannabitone. So I think that is it. Ffe twagala obeebaza for your time and being here. Tugenda gezaako kye tusobola yadde nga tetuli bamalayika tugenda gezaako kye tusobola okulaba nti bannabitone bonna bayambibwa. I think that's a good one. The Honourable Minister of Gender, Honourable Minister of Gender, Madam Peace, all the colleagues here present, the press, fellow creatives, the Republic of Uganda, the people of Uganda, good morning. My name's Sylvia Owori, and I'm here in two capacities. One, representing the Chief Coordinator Operation World Creation, and then as a chairperson of the National Organizing Committee of the Uganda One Festival. On behalf of the Chief Coordinator of Operation World Creation, General Caleb Akandanwaho Salim Saleh, retired, I would like to congratulate the Ministry of Gender and all the creatives for reaching this milestone. Government has demonstrated the fulfillment of the past Government of Uganda has fulfilled its commitment, and this signals to the next phase of the empowerment of the young people. Since 2021, OWC, championed by General Salim Saleh and the Ministry of Gender, UNCC, National Cultural Forum, and all the creatives, we were in Gulu for almost a year trying to reorganize the sector. And with that has come the nationwide consultations with the creatives, together with the ministry. Operation World Creation mobilized, skilled, skill mapping. There were a lot of sensitization tours and a lot of structural support for the artists' associations and the industry councils. The development of the creative economy strategy under the NDP 3, NDP 4 is such a very big milestone. I also, as a creative, and having been in the industry, the creative sector for more than 20 years, I was not aware where myself as a designer, if there was any support from government. I only started to learn about that in 2021, that we had a ministry that was supporting the industry. So this is a very big milestone that now, as we are organizing the Uganda One Festival, that is going to have all the domains that have been mentioned here. This is it's a celebration of the
whole creative industry. And special thanks goes to the Ministry of Gender for putting all the support towards this festival. So for Ugandans and the people that do not understand what the creatives are, many of you thought the creatives was just the musicians. But at the Uganda One Festival, you're going to be able to exhibit all the 9 domains where you'll see the film, the fashion designers showcasing, the books and publishing, so that the whole country can now see what the minister has been talking about in action, not just on paper. You'll be able to see that on the 9th of January. This festival is positioned as a national climax of all the coordinated efforts that have been done by the Ministry of Gender. At the festival, we expect more than 20,000 people. The event is free. Initially, it was supposed to be for 2 days, on the 8th and the 9th, but we have, because of the various activities that are going on with His Excellency the President, we have now put all the fund is packed into a one-day event that will be on the 9th of January, starting at 9 a.m. that will go on until midnight. The whole country, the whole creatives from the whole entire country are going to be represented. From West Nile, Acholi, Lango, Karamoja, Buganda, the western regions, all the regions are going to be represented. So this is a big celebration for Ugandans. It's got both. There will be also a VIP invitations that have already gone out to some people, but the rest of the country, you are free to come and celebrate this big milestone. We look at this as a strong signal of unity, peace, and cultural pride, celebrating Uganda's diversity through art and innovation. The festival is dubbed the Uganda One because we are saying we are one, basically, as a nation. And come and witness for yourself what has been prepared. The festival promotes peace and unity. It also promotes Pan-Africanism and social cohesion. A shift from dependency to creativity and productivity. All along, the creatives have been sidelined in this. This is a time that government has recognized you, has given you resources. So I urge all the creatives not to disappoint governments. All the circles that are getting the resources, give the value for money so that next year, or so that you can be able to be supported more. I would like to thank very much the media, everyone who has been supporting Operation Wealth Creation, the Ministry of Gender, all my colleagues here. Would like to thank you very much and urge everyone to come on the 9th of January for the Uganda One Festival, which is going to be held at Kololo grounds. Thank you very much for God and my country.